ate omukolo gufuze gwa byabufuzi. Baganda bange kyensobola okubagamba nti mbadde sisobola ate otabeerawo muganda wange Pastor Bugembe kuba nze naye tuvudde mabega nga tuyimba ennyimba nnyingi nnyo ezitugatta era emabega kawo twayimba akayimba ne tugamba nti nani agadde nezaba ku Sunday naye ate ebyempulira bintiisa jangano sawa era organiza tewali tabu bantu bangi banoonya mirembe. Okay. Now, when I see people thinking, it's my happiness. Congratulations, my son, Pastor Bugembe. Now, for reaching 92 years. You know, Pastor Bugembe is my elder brother. In 1922, the one who so he's a dictator. So the gift I can give him, we came just a few times, I was in Kiryandong in my farm. So I want to give you a gift as the president of Uganda. Now at home I have Natasha and full figure. Katisala wangu wami. Ovambi ntubi ala kijari. So katisala wangu, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday to you. You look like an angel. 40. Yes. Nze Yesu yanziza bujja edda nali mukulu n'okusinga kati. Nalabika nga bunga ndi mukulu singa kati. Yankuba alipeya. Tolaba nafulumizaako akayimba ngambira abalogo bakuno ndi mwana wa Katonda tonsobola ngambira ababeerozaloza nze ndi mwana wa Katonda tonsobola era Museveni tonsobola abange omusebo ngambira abalogo bakuno ndi mwana wa Katonda tonsobola futu soja. Fambi mzumba. Simanyi yakubadde. I told you have a freedom of worship, praise, and I gave you that freedom. Yes. Mweleze Mukama, because now abantu have a position better than Mukama. They need to know the word of God. okulaba nga yimirawo naye muganda wange Bugembe njagala okugamba nti ba mu bintu bya luxury ofuna omukyala Shalom akuze so ujja muganda wange nze nsobola mukuba kubanga oli mwana waffe ate bonna bambogo manyi mwana omanyi kati ebiseera ebisinga nagoziba zimpuba bamukulabisa so webansobeza mu nsonyiwa naye bamukulabisa natemalira kati sale keke. No, I have nothing to say. If you're okay with full figure, it's okay. My daughter, and is proud of me. Full figure, she's proud of me. I remember back in the day, your birthday and Bobby Yaji and surprises nga kuteke. Kubane Kampala na iba muzala lunaku elumu. So and nga wentero kwogera. I love my president, I love my Bobby. Okay, clap for me. Watugambako emabega kaawo nti ku myaka ano jjabba otwanjulira omubeezi tusuubire nti essaawa yonna omunange omulimi alima asiga afukirira Mukama yameza naawe bingi bye wategeka byotannafuna Katonda munsabira ajja kumbeera nakyo nalekerawo teekawo date n'emyaka nakyo gidduka banna oba omukyalina yagikwatamu obeerawo akasimbula nga giweze naye munsabire nakyo nja kimaliriza.